DNA lyandibadde tteeka nga gavumenti actually litaddewo ng'eriyisiza mu parliament negamba nti DNA teeka buli famire erina okukebera DNA mu ddwaliro ng'omwana yakazaalibwa bw'ati bwepa egundi ebipapula ne bijja ne babajjako omusaayi ne bakebera awo mu ddwaliro muvaawo mutegedde nti omwana either wa musajja oba si wa musajja. Okimanyi nti n'okuzaala kuyinza okukendeera. Okimanyi nti eyo ba family planning yakubiri kyokka ekyo eyo ba family planning which works for the government which is okay. Babanga abagayino ga kati mukendeeze enzaala yamu. Exactly. Okimanyi nti n'abakazi baba bajja funa family planning etali nkake etali ndagire. But nga bw'okyarolinga awo the question will come oba ekibuuzo kijja kujja DNA buli wamu owulira DNA but DNA kyeki ye question is DNA nze DNA mu luzungu kizibumu kubanga nabadde omanye engombo DNA etabuse mu Uganda. DNA mu Uganda etabuse kubanga government ebadde ewa amawulire ngero badde osoma mu mawulire yanga abasajja beeyongedde okukebeza abaana baabwe kye bayita DNA kati nga nange nengezako okukinonyerezaako of course mbadde nkimanyi DNA ndikitege mu Luganda ndaga butonde era nga nze mbongo bwange bungamba kigambo just DNA okutegeera oba omusajja yakuzaala oba gwe taata w'omwana oyo bangi era bamanyi nti DNA kukebera buzaale taata na mwana bwata nga kyekyera mu Luganda mu ntegeera yaffe ey'omuntu wa bulijjo era bw'oba oyagala okumanya nze nga taata w'omwana nga njagala okutegeera nti abaana nze abazaala enkwaso zange ze zizaala omwana ono nina okukola mu ddwaliro bakita DNA. Omuzungu akita nakiwandiise ono kizibu nnyo bakita simanya deoxyribonucleic acid. Deoxyribonucleic acid. Oye nali mugenda maaso n'okundaba osobola okyenoonyeza n'okyesomera naawe nagende ng'omuntu nakikebera Oluganda ekyo tetujja kyesiba. DNA bugazi kiddala kyeki mu Luganda kikoma kuba nti taata na mwana oba kisobola okuba nga kisukkawo kaawo. DNA of course era taata na maama na mwana taata na maama ng'omwana tannajja taata ne maama bebeegatta enkwaso y'omusajja yegenda nekwata ejiri omukazi ne bazaala maama ne omwana kubera bw'oba oyagala okumanya DNA ne maama bamukebera kituufu ekyo kubanga maama omwana yakulira mu maama. In fact njagala okunyonyola akalala DNA abantu balina okukimanya nti tekoma ku taata na maama. DNA esobola okugenda mu buzaale obwa family ekyo kyekitu abantu kye batamanyi nti bw'oba onoonya ekikaakyo wadde taata yafa wadde maama yafa osobola okufuna ekikaakyo still nga bakozesa DNA basobola okugenda mu ntaana ne basimayo ne bagjayo amagumba oba enviiri nga tezinnavunda ne bakebera ne balaba nti omusajja ono eyafa mu ntaana eno yali taatawo oba yali jjajjaawo. N'ekika kino basobola okumanya kozi mu DNA balina obuntu bwe bakola babuyita localize bwe bakebera obuwuziwuzi basobola okubaako obuwuzi bwe bakebera ne bamanya nti obujjajjabwo so going away from that DNA enkulu gye tusinga okwetaaga si ya bujjajja oba gwe ekikaakyo tokimanya oli kinoonya oligenda munosimayo amagumba ne bakebera twogera ku ekyo okuzaala but question leero eriwo taata maama n'omwana owakyasinza okuva kalumanywera ekibuuzo kiri kimu lwaki taata obeera okebeza omwana owuwo lwaki oba omukebeza DNA gwe taata oyina omwana why do you go for DNA? Okay, why are you saying nti your child why do you have to do you know what that statement means? Nti ongambye nti lwaki okebeza omwana wo kitegeeza omaze okakasa nti omwana wo tosobola kebeza mwana wo ontegedde wandigambye nti lwaki okebeza omwana gw'osuubira nti omwana si wo lwaki omukebeza tosobola kebeza mwana wo kubanga omwana wo bokakaza nti muki no kati kankubuleeyo kino
okimanyi osobola obeera n'omwana ng'osuubira nti wo mu Buganda nedda ng'osuubira nti si wuwo ng'osuubira nti si wuwo yes fine ekyo kijja luvannyuma but mu kusooka oba osuubira nti ki wuwo omanyi lwaki oba tosuubira oba omanyi nti wuwo omwana obeera omanyi nti wuwo olw'ensonga zino mu Buganda waaliwo ekiro ate abantu bakibuusa amaaso naye nga kituufu omukazi asobola okukutega olubobbo omwana n'akufaanana n'olubuuka omwana n'akufaanana naye embwa ziroga mukama nsaasi abantu baloga omukazi asobola okutega olubobbo omwana n'akufaanana so bwakufaanana automatically gwe obwongo bwo bugamba bannange omuganda wayogerera n'agamba nti okufaanana si Luganda okufaanana kubanga nze baliwo omusajja gwe banfaananyanga nga ndi mu secondary musajja ono omuzanyi bamuyita Philip Luswata nakati bamunfaananya bagatomanya nze mwe nasomeranga mu secondary nga baŋŋamba naye nno muvubuka gwe n'abasomesa bonna nasomera kodi Kampala awo elevo yange nga baŋŋamba naye muvubuka gwe genda onoonye obuzaaliro nabwo maama omubuuze oba Philip Luswata ono nakati ne bwembeera mu WhatsApp group ya Odi Kampala bagamba Luswata agamba ki Luswata otandise okuzanya nga Luswata mbadde nkugamba nga tuzeeyo mbadde nkugamba nti basobola okutega olubobbo omwana n'akufaanana omwana bw'amala okufaanana mindset yo na buli kimu kiyinza obutaddamu kulowooza ku mbeera yakuba nti kuba wo already obwongo bwo bugambe nti omwana buki ennyindo yiyo enseka yiyo kati ye question yange nti wakati mu kuba nti n'olwana lukufaananya ojja why should you ng'omanyino gamba naye omwana ono wange ojjawo ekirowoozo ekigamba nti kangende ku DNA awo enjagala ekisookera ddala lwaki tukebera DNA some of the reasons why we have to go for a DNA test n'abaana esooka is biological kyobwa science nti tutegeere obwa science obwaddala obw'obutonde nve ku bya nga si birowoozo twagala obutonde busalewo ddala omwana ono wange clarity kwe kujjawo endowooza okiriyalinga eya clarity bwebukakafu ye clarity oba otugambe waliwo kye bayita suspicions okujjawo okusuubiriza okubuusabuusa suspicions oba n'ensuubiriza za mirundi egy'enjawulo kiveewo kikole bwoti nti we bakwata omubbi mu luzungu poliisi emuyita suspect ekimuyisa suspect nti tumusuubiriza kati okujjawo olinga agamba nti omubbi we tumutwala ku poliisi taba mubbi aba suspect era ne bw'obanga wamukutte ng'atemyeko omuntu omutwe era bamusosa ku police post bagamba tebamutwala ku police station wava ku police post ne batutwala ku police station wava ku police station kooti era n'ababbi b'amabaati baali ba suspects awo tujja kuddawo otunaddawo awo baali tebannakakasibwa era tebaakakasibwa kitegeeza tebaakola ki tebaagamba tuddewo oba kutwala mu kooti obujulizi ne bukola ki ne bukuŋŋaanizibwa awo noweesanga ng'oli luzira kati enamba ensonga eyo ekakasa nti namba esooka obutonde bukakase ti ddala omwana ono nze amuzaala ekyokubiri kyamateeka like nga bwolaba nti ligo mateeka ligo oba oyinza okiyita kati bwe mba nga njagala okuleka ebyobugagga byange nga njagala okumanya mwana ono abaana bano mbirese musaayi gwange mbirese musaayi gwange njagala opozinga ngenda kuddawa njagala tusooke tuddeko mu budde obukadde nnyo ebiseera by'edda omuntu ajja kubuuza baakeberanga batya endaga butonde ng'ebyuma tebinnajja omanye nange bankeberako endaga butonde ey'obujjajja eno eya nature process eyo gino soko ginyanywa njirina kubanga bakwata obulira bakwata omwana bw'azaalibwa the umbilical cord kayita akalira akakutuka bwe kamala okutuka abaakakwatanga abazadde ne bakatereka
waliwo okufugika okw'ekitooke. Kati we bakatereka mu nnyumba ne kabeerawo kikantu ako kakulu nnyo akaliraako. Kituufu nnyo nnyo. Si mu Buganda mwokka nno by the way. Bino ebintu si bya Buganda byokka. Bino ebintu bya buwangwa. Inti n'abakyoli babikola. N'abasoga babikola, n'Abaganda babikola, n'Abanyankole n'Abakiga n'Abanyarwanda. Okitegedde? Ate oyinza n'okwesanga ne mu Western world babikola. Lwakuba eno bwe tubeera eno twesiba nnyo mu Baganda. Buwangwa mawanga nze njagala tusigale ku DNA. Kati bwe bakakwata akande ko bakakwata maama akakwata okusinga emirimu gye yabeeranga nnyo gy'aba maama bwe bakakwata maama n'akakola ki n'akatereka. Kati bw'akatereka akantu ako bwe mutuuka okukakasa abaana babatwala mu bajjajja baabwe mu kika kyabwe bwe baayitanga okwalula abaana ne baalula abaana. Kati bwe baalula abaana bwe bagamba kubanza abalongo si bamanyi sibalabangako. Kati bwe batuuka okwalula abaana bakwata ekibbo abaana ab'ebika bonna baabaleeta. Ffe baatutwala mu kyalo abaana bazaaliddwa abaana abalenzi mu kikomo ffe bakwata ffe baatutwala mwe bajjajja baffe ne batutwala bateeka amazzi mu kibbo ne bayiwako obuliro obwo ate omuzigo oba n'omuzigo ndowooza kale kuba nali muto saamanya nnyo bisingako awo bye nalaba byebyo ne bakakwata ne babukwata ne babuteeka ne babubbika mu kibbo ekyo ekirimu amazzi. Singa akalira ako kabbira mu mazzi akange ne kabbira si taata si abanzaala entuufu kaasitukanga era bwe kaasitukanga endulu nga ziraya anti yes kuba kali kaba kabbidde tekadda ku ngulu. Kuba gye manyi abatali bakika mu kwalula mwasigalanga ebweru. Yes. Basenga ab'ensonga ne bajjajja ne babeera muki munda. Kati bo be balabanga obulira buno ne bamaama tebabakkirizangayo. Anti era kuchovola ba DNA ekosa nnyo abakyala. Awo tujja kudda. Yovola DNA ekosa nnyo abakyala ya Buganda. Kati nti we bwayambukanga. Akayambukanga ng'endulu evuga nga bagamba oyo mwana wo. Naye akange kayambuka. Kayambuka akange nakalaba bagamba akawo kakoze eki akange kayambuka. Ebintu ebyo twabikola nakiro byenzijukira bibi n'ebirala. Twatuula wansi ne batuteeka wansi ne tulanama oba ne batubuuka byebyo batulinyisa mu bintuntu. Anti labayo omujjwa ajja n'alinnya mu mmere ebintu ebyo oba batubuuka n'otubuuka anti nali sibitegeera ebiseera bwe buwangwa babikola nga tukyali awo. Akantu akalala abamaama babeeranga bweru wabula akalira bwe kataayambukanga ne bwe kataasengejjanga waggulu ku mazzi awo wabangawo kaluma nnyo. Anti era biba bitabusi ate ekirala tebaabuusanga mulumba awo tebayogeranga. Obutaleeta kacyankalano tebaleetanga kacyankalano basirikanga busirisi. Wayitangawo ebbanga maama nga bamuyita nti maama Namakula munnaayi bintu biri bwe biti Namakulu ono naye tetujjukira tetunaddayo twagala okumanya ensonga za DNA twabuuseeyo njagala just kinyonyola muntu amanya abantu bo balowooza nti waliwo ali eyavumaganya agamba nti ebyuma bitumanyidde bali muntu weebuula bitu bya kizungu bya kisiru just nyagadde kumanyisa buli akabera neewammwe eyo bwe wali nga tetunnajja mu digital era DNA yaliwo naye lwakuba yalimu emizimuzimu n'emisambwa awo tujja kuddawo ow'emizimu n'emisambwa ajja kugamba taata weekomeko. Kituufu no that's the truth. Era obuwangwa mizimu n'emisambwa bayitanga mizimu egy'ekika ekyo negironda abaana negirona omusaayi gwagyo omusaayi si baana negirona omusaayi gwagyo gyaguwunyirizanga nga gikozesa akalira ng'enkwaso kubanga balina bye bakolanga emikolo mu kibbo ekyo akalira ng'enkwaso eyavudde ku ki ku mwana yensonga lwaki ogibwako amalusu essaawa zino mu kyuma amalusu ge gakola ng'enkwaso oba ogibwako omusaayi oba akaviiri oba olwala. Kati tukomewewo just nyagadde otukubire tooki mu ensonga mbadde ngamba ensonga yabadde ya biological
obutonde busalewo. Ensonga eyokubiri ebadde legal hereditary inheritance obusika otegeera obusika bwo ensonga otegeera obusika bwo ensonga ya DNA. Ensonga eyokusatu wajiro kibayita sense of identity kwegamba sense of belonging otegeere nga bolaba identity card endaga muntu ekyo vola bagamba ndaga butonde otegeere olage endaga butonde yo ensonga eyokusatu. Ensonga eyokuna building trust okuzimba obwesiga transparency obwerufu mu family obwerufu wakati w'omwami n'omusajja wabeerewo obwerufu wabeerewo wakati w'omwami n'omukyala kugamba obwerufu butegerekeke otegeera bubeerewo nti bana abaana ba musajja era mbawadde musajja ono gwe nanyini baana bano obwerufu bubeerewo. Kijjawo misunderstandings omanyi misunderstandings bwe zibeerawo nga zibadde nnyingi zivaawo misunderstanding bwe zivaawo akavuvungana akakabadde akavuvungana akakabaawo then ekirala ensonga ya DNA ejinza okuba nga medical considerations omuti tugaze okwagala omanya omusaayi guno naguno obugumu bwagwo gitambula gitya twagala okumanya muyinza okuba mulina ekirwadde naye ngaekirwadde kyetaagisa okukebera DNA kagamba naye mmanyi okusinziira tulabye ono mwana alwala nnyo ate gwe taata ne maama temulwala omwana taata talwala naye omwana alwala mu famire yammwe mulina sikoseero lwaki ono omwana alina sikoseero kane bagala bakebera obutofali bw'omusaayi ogwo bekenne ebintu bino mbyogera nga bwentegeera DNA osegedde okusinzira kumanya nga bwentegeera toli musawo siri musawo jasi oli muntu eyekennenya ensonga anoonyerezaako nentegeera mbyogera nga bwentegeera kusinza kutegeera so naye olina okumanya DNA waliwo ekigambo kye bayita it is so sensitive yakwekenenya nnyo sensitivity yabwegendereza bwa kika kya waggulu nnyo ate kigamba nti DNA yandibadde ebeera private nga tonnabagenda yandibadde yakyama kwegamba DNA eno ekosa abantu bangi ku kyama awo wennyini. I wanted to bring up a public figure eyali mawulire era nga nakati akikkiriza mwana mulenzi Bruno K ojja kujjukira ye kennyini ng'omuntu yavaayo nakkiriza na byonna ebyagenda maaso wabula alina olutalo lwe yasitula olwali olw'amanyi njogera ku nsonga ya privacy gyoyogeddeko yasitula olutalo era yali agenda nasiba case yes era yabisa ku Twitter na byaliwo olutalo lwe yayina era case n'amala gundi nagisangulayo olutalo lwe yayina yamubuuza omanyi legal implications ezokujjayo DNA results z'omwana wange noziwanika nga tena omwaka wadde lukusa ku mwana wange. Do you know how it is going to affect me as a father and the son osegera olw'ensonga emu nti obadde okimanyi by the way kati kino kyekye abantu tubanyonyole Bruno olutalo lwe lwaki yayina olutalo ate nga yali mutuufu obadde okimanyi nti we batemula omuntu basobola okuleeta ebinkumu ebifaanaganya DNA eyo nga biri engineered obanga bitegekeddwa ng'oyagala okusibako omusango ne babisiiga ku mulambo omanyi lwaki omuntu DNA omuntu w'amala ogifuna afuna composition yaayo oba obuteeketeeke bwayo webale nnyo nti omusaayi gw'omusajja ono gulimu ka B+, gulimu ka A, Bruno kabeera agamba nga kyagamba nti DNA results zange keizo zijjawa kuba agamba bw'okeera no maama yazimuwa yali nsobi mama yazimuwa kwagala etutumu but kyannyonnyola nti bw'okeeranga n'owanika DNA ezo waggulu kitegeeza nti n'omukazi asobola baako byafoji ng'omulala gwe wali oyagaddeko n'akuleeta omwana nga siwo naye olw'okuba amanyi omusaayi gwo bwe gutambula bagugattaka butonde bwabo manyi nga bwe buyimiridde ne bakkuba okiraba ku point ya private kyebadde njagala okunyonyola eri erina okuba nga nkusike
secrecy nokuba wagulu nti obwekusiba DNA inokuba n'emizi waliwo kye bayita emizi waliwo mama wange omuto yaŋŋamba nga beera n'emizi ebimu bisirikire bw'otegeera nti omwana ono nimulamu okubuusabuusa si wange era n'okitegeera salapaayo ku social media kutuoganira kutugamba omwana sinza muzaala bane okumanya ati abantu batabuse oli n'atunyonyola n'engeri gye baafuna omwana muli basirusiru musiriwala mugenda kukosa omwana ono ng'akuze oli nanyonyola n'okunyonyola how they conceived the baby okiraba mbutwali bwetu twakola style obweti twakola oli musiru oyina amagezi like nonyonyola n'obudde ti bwali bwatuntu like alina amagezi ensi kwekufa kwekoze eki kwefunye tudde ku kyobadde onyonyola DNA bw'etaterekebwa egenda kukosa omwana bwe bitaba byakyama ebintu bino tubikwate with a lot of care ebintu bya DNA ebino okukwatibwa with a lot of care with caution n'obwegendereza obw'ekiteekyawaggulu eyina okukwatibwako. Getting away from that nja kubuuza ku accuracy oba ekigambo accuracy tuba tutegeeza nti obutuufu obw'ekikula ekyawaggulu butya bwe manga mbadde ntambula ngenda ntinda nga ndi bukoto nga ebukoto enkuba etonnya bwe nkutuukako gwe ntinda nga akasana kaaka nnyo okukakasa obutuufu bwakyo nina okutuukako nga tuba tobanye nzenna okitegeera singa ntuuka entinda nga nzenna ndi mukalu ninako n'akafuufu wabula negamba nebukoto enkuba etukubye ngezaako okunyonyola muntu kigambo accuracy tewaba accuracy ya bigambo byange gwali entinda okugamba mu enkuba etukubye nga nange atuuse ndiko akafuufu ninga omusana gwe gwokyeza n'emimwa ginkazi okitegeera question yange eri bweti nti obutuufu bwa DNA anti abantu banakakasa batyo obutuufu bwa DNA tusobola kakasa tutyo obutuufu bwayo nti teriimu kyekubiira era ddala esaanidde yeeyo kituufu omwana si wange oba wange DNA yesaanidde. In fact nze waliwo ngamba nti simanyi oba sinaba kukirabako oba kisoboka DNA eno kebera omwana mu lubuto n'okebera DNA nga tannakula ekyo bwekiri kiri bweru bwe kiba kyatuse Uganda I stand to be corrected omuntu asobola okuncorrecting twandikebedde DNA mu lubuto omuntu asobola okuncorrecting n'agamba nti Uganda twakire twandikebedde ebweru DNA mu lubuto bokebera DNA za USA ne walala kikakasibwa osobolera ddala okebera DNA ng'omwana akyali mu lubuto eyo balina enkola kyekikulu kyekyo kitwandikoze nendabirira olubuto nga lwange nendabirira omwana n'omukyala nemulabira omanyi nze ndabira nnyo mukyala wange ng'ali mbuto kubanga omukyala bw'abanga ali lubuto yeetaaga keya 200% ebitundu bibiri ku 100 kitegeeza nti osukawo 200 nti oyongerako ekitundu ekirala 10 ku 10 ekiriwo yenyiza aba emotional abayina ebizibu kubanga bali babiri ayina ebizibu kati nze sokolinde nze njaga nnyo okufa ku mukyala wange ng'ali lubuto ndi keya gyemuwa yamaanyi nnyo ndi mbeeraawo nga njagala kubeera na kumusitula busituzi saagala akole emirimu njagala muweweekako njagala mwoleza engoye mwoleza ebintu muzimulire ennyumba muliiseeko mubuuzeeko bambize ku malusu notege mubuuzeeko mami nkunaazeko ne munaazaako ne musiga akazigo leero kankunaalize wano ne muyiwako akatawulo akabuguma okitegedde kwagamba omukyala ali olubuto ayagala keya y'amaanyi kati amaanyi ago genteekamu ng'omwana ono bw'abanga si wange amaanyi gano mba nja kumenyeka oba ontegeera bwe ntegeera nti omwana ono si wange otegeera menyeka nnyo omutima mubisasulwa byonna abatalina kyasobola kunsasula ate mukyala wange akimanyi keya gye muwanga ali lubuto akimanyi kubanga amanyi n'okuŋŋamba nti oba nziremu nkuzalireyo akaana kubanga keya gyompa ne mugamba maama leka tubeera kalame tuyita bumi bwa ku kyalo kubanga olusindikirirwa abaana olwale tulina tunaluteekawa accuracy
I think actually this is just trust. Obutuufu bwa DNA. Trust kubanga osobola okweyiwako amazzi n'ojja n'ongamba enkuba etonnya entinda ne weeyiwako ebukota amazzi n'ojja olw'okubuulira eti kubanga twafoojinganga results ez'eddwaliro kati ne tuzifoojinga kati tulina kubyulinga gavumenti erina okutuyamba eteekewo ebeere nga trust yaayo tefaanagana naye amataka oba ontegedde nga tefaanana ekitongole ekikola ku bya DNA nga tekikwatagana na kitongole ekikwatagana ku byamataka. Tukole bwe tuti tusabe gavumenti bwebanga abasawo aba DNA badde basasulanga tugeze akakadde kamu ebakubiseemu emirundi 10 emirundi 10 mingi bwebe bawadde akadde kamu ebaweeyo obukadde kale obukadde 2.5 batuyambe baleme tendewalirwa batuyambe kubanga fojaleyo gyeri naye olina okubanga oli mwegendereza nnyo oba kiyinza okukwetaagisa okola DNA emirundi emeka naddala nga waliwo obuteesiga akabuuza awo kiyinza okukuyamba n'okola wano e Uganda n'ogenda ne Kenya n'okola n'ogenda ne London n'okola. Tuyimirireko awo kanko ku statistics okusinziira ku NTV Uganda yagenda maaso n'okuba nti bakola omulimu gw'amaanyi okunoonyereza ku ebintu ebikwatagana ne DNA. Tubeebaza nnyo kozi balina kye baazibudde amaaso mu bantu ne bakola okunoonyereza bagamba nti ministry eya internal affairs yakiyingiddemu eyo ministry ebadde ekola zi passport simanyi interest gye yagijje neyagala okuba nti eyamba ku bannayuganda egenda bakolera DNA ku dollars 1,000 buli muntu agibwako omusaayi buli mwana dola 10 ndoza tuli mu 336 buli dola jijja kuba emitwalo 36 oba 37 okusinzira dola nga bwe olusi na 38 so bwe bali ne bagamba nti okuva batandise okuba nti no bakola tesi abantu beekulumulula okweyiwa ku internal affairs okebeza omusaayi you will talk about that run numbers okuba nti ziri waggulu but statistics zigamba bwe ziti ku buli bantu 10 nkiddamu ku buli bantu 10 nange nakisomye nabaddeko ku mawulire nabirabye 10 abajja okukebera 8 oba 85 ku buli bantu 10 8 oba 85 nedda ku buli 10 be bakebeza 8 tebaba baabwe yes abantu 8 abajja ku 10 bajja 10 8 bavaawo nga miranga kakati awe nkugambira ndi DNA yandikebereddwa wa mu lubuto ate ne gavumenti yandibadde lifulanga etteeka amalwaliro gonna okwewala ebintu bino kubanga tomanyi bwe kiruma kulabirira mukyala nga ali lubuto abakyala bano bamanyi ng'egye bateeka ku bayina ng'egye bateeka ku pressure n'agamba luno olubuto lulwo n'alukusiba n'olabirira omwana n'omuwerera zino bayina engeri gye bakaalamuka ku school fees naddala ng'omwana mubadde mwawukanye n'omukyala nakaalamukira okusasula school fees n'okalamuka omanyi tekitegeeza okuba nti omwana omaze okukizuula nti si wuwo naye ng'abadde omukazi ajula kupa abadde abula okupa kyempi agamba responsibility tofaayo in fact ng'akwebula ne banneiba njagala mpozinge ku nsonga gy'ogamba njagala tugiddeko sagala tugiveeko eya gavumenti oteeka DNA ku buli ddwaliro beka akantu kenkugamba one time nina story gye nalaba gayi muyimbi ate talina buzibu kumwogerako Robert Rota gayi ali awo ayimba music bambi mulungi alina vocals bamusiba abalongo naye omanyi engeri gye bamusiba abalongo basiba Robert Rota abaana abalongo omukazi yamusiba nti amuzaalidde abalongo Robert Rota n'atukubanga laavu y'abalongo ku Facebook okitegeera ng'apostinga abaana yeebase omanyi mukwano gw'abaana ebirongo byange nayitibwa Saalongo you know but story waje yakira nkyali ku kiri kyogambye ekyo ekyamalwaliro mboteekangawo DNA true story yali bweti abalongo kyaggwanga omwana omu teyavana mu lubuto lwa mukazi ng'omukazi yazaala omwana omu ompulira omwana omu nga gwe yazaala ono wookubiri nga teyavana mu lubuto lwa mukazi yamufuna ku mukwano gwe
mukwano gwe namuletanga omukozi ewaka her friend ne njagala kulaga DNA n'abakazi na byonna namuleeta ewaka ne bajja ne babeerangawo nga Robert Lota abaawo agenda okukola mbunga omukazi ayonsa n'omwana wa munne omusajja ng'amanyi nti nno ayina kati abuuka kibuuka atya omukazi ba w'omukazi oli ye yataba namugamba naye gwe atandetera mwana wange kozi baali bafumbo wabula yavaayo nga mugaye ngenze mu kyalo kumba jawa mukwano gwe batwale omusajja abaana nti azadde abalongo yalina ku ssente Lota ebiseera ebyo yalina ku ssente Robert Lota si yalina ennyo but is an artist omuyimbi asobola okuba nti kale mu wiiki afunayo shows 2 bwabanga omusajja bwati asobola ofuna shows 2 naye baba mu 2 kitegeeza omusajja asobola oba kabina n'emitwalo 4 buli wiiki omuyimbi ali wakati awo ate nga musajja muwandiisi esegeza alina bafunzayo n'awandikira enyimba ne bamuwa kasente kati Robert Lota agwamu atya kyokka nga baana babaniriza dda newaabwe waba Robert Lota nga Saalongo obweza bwayita obwamukasa Robert Lota omusajja wa Katonda omusajja yajja anoonyereza mukazi we wa gy'abeera yamulinya akagere yakola investigations ze agenda okutuuka empinga zivuga eno ku mulyango anti asaze mukazi we Robert Lota ali mu nju agalamiriza ono mukozi ono yalinga mukozi amanyiddwa nga mukozi ewaka osegeera kati Robert Lota tugeze omukozi ye siiri abuuza siiri kikyawulira empi zivuga omusajja alubandudde ayingidde bwayingira munda yatuuza musajja munne waye yali amaze okukola research nambuuzo naakola kiwano nti mukozi wange bitya nga mumala mugaa ntize omwana wange nti kijja kitya nti nabalongo nti omusajja ndize ndi Saalongo ate omwana nozanga omusajja alowooza oba waliwo omwana omulala mu nju gwatamanyi omukazi yali luddawo omukazi wa Lota omukazi yali yatambulamu ko omukazi abeera ali eri nga wano lutaba omusajja bamunnyonnyola kyonna omusajja agenda tula Robert Lota ng'akaana kalabika nga kamufaana kamusajja ono Robert Lota musajja wa mirembe ennyo talina kyakola kati wakati bigwa bitya gye bikira nakoma story eno nga Robert Lota yeegayirira omukazi n'omwana yasigalawo bagende ku musaayi ng'omukazi abiganye kitegeeza n'omwana yali wa Lota ekyo gwakimanyi bw'aba wa Lota lwaki omukazi takkiriza genda ku DNA kitengezaako kugamba nti bonna agamba nti buli ddwaliro litekebweko DNA tulina obuzibu butya buzibu ki eggwanga lyaffe olimanyi litya omanyi DNA enyuma nnyo ng'ekyalina okutiibwa okwo omanyi DNA etiibwa nnyo negyekolebwa walina ka security akatali ka bulijjo tukikkirize era DNA ewooma nnyo ng'eri mu entities zino ezitali za gavumenti eziri private omanyi lwaki bagenda kugamba leeta emitwalo 8 nga tebaseka aba gavumenti no aba private agenda kugamba tuwe emitwalo 8 nga tebaseka owulira nga yakabe but mu kubawo emitwalo gyo 8 they are guaranteeing you something ekiri premium nga kyaddala nga tekiri compromised okitegeera koze nalabako DNA facility engeri gyekolamu akujjako omusaayi is a chain of like 7 doctors neddala bayo asooka okwogera naawe anti kyeŋŋamba oba waakuliisa luba lutalo nti olina okuliisiza ddala ekikola ki abasajja balina abantu balina ssente zaabwe well and good kuzaayo kali keddwaliro ayinza obalisa obukadde 88 anti akeddwaliro tusooke tuddeko eddwaliro nti wonateeka buli ddwaliro omukazi yajja manya nywera wano ekitwatandike kinafuyiza ku myezi egi 2 okisegeera yakimanyi nywera wano akimanyi gwe olifuge andi kiri bwe kiti nakugambye nzirayo kwe nagambye nti DNA bw'obanga tokakasizza genda ewalala okebere gwonontambuli wakiri nja kyova olaba nti abamu DNA bagikebera in secrecy ente omukazi tajja kumanya kubanga mmanyi nti bw'onoomanya
oyinza okubaako obukodyo bwokola kyovala bankugamba nti wakiri nja gikwata sokoleke kyovala nja gikwata ingende nkebere mu mpola mpola nga totegedde nkuletere results nze nina story ziringa 3 story esooka family emu mulimu abaana baali 6 family emu ebeeramu abaana 6 babeerawo of course baawukana omusajja n'omwami baawukana omwana akula omwana akuze naye ng'omusajja amanyi mwana ki mwana wuwe nga tebakulidde wamu mama ne taata bamane baawukana kati omwana atuuka mwana omuwala amanyi ono ye taata we kituufu omwana era nga bwe kiri nga nabana abaana ab'omu nnyumba eyo bamanyi ono omwana omuwala muganda waabwe era abamuganda waabwe olunaku lwatuuka olw'okwanjula ng'omukyala alina okulaga omwana gyakola ki gyazaalwa ate aba ayina okulaga mukwanjula era olwedde omwana abanebwabwe waliwo ogambye nti alina baganda anti kyenkugamba omukyala alina okujja ewa taata w'omuwala agambe nti munnange omwana ayagala tujja kwanjula ewa taata twagala kwanjula entegeka eryetya nga taata w'omwana kubanga taata yajja okubeerawo omutwalo gwe baguwa biki nga bw'obimanyi omukyala ng'ajja ng'agenda ewaka okwogera ng'ono omusajja yali amanyi bazze munnange mugamba byakwanjula naye twagala kujja kukubulira ku byokwanjula twagala kujja kukubulira ku byokwanjula munnange tujja ng'omukyala ajja omukyala bw'agenda ewaka omanyi amawulire ge yamutwala omugamba nti munnange omuwala agenda kwanjula nti kale kamuyite Jeeni agenda kwanjula naye mune tuzze okutegeeza ebigambo bino nti Jeeni si gwa muzaala kituzze okukugamba naye tusaba owulira n'agamba naye tusaba otusonyiwe obusiro obuwedde emirimu naye tusaba otukola ki kati gwe ng'omusajja okiraba otya naye ate okimanyi nti omusajja tasobola kusiba mukazi mwana ekyo kyo munsi nekye tuliba tulagawa omusajja tasobola kusiba mukazi mwana abakazi lwakwekangabiriza ekituufu kiri nti teri musajja asobola siba mukazi mwana ekyo kyo teri ku nsi kuno musajja asobola siba mukazi mwana tekiriyo omanyi kati story endala gye nnina omukyala omu omukyala ono yali mukyakaze nnyo ng'akyakala ava wanadda wali abuuka bibanda katugambe Saala yali akyakala baali bamuyita njaga kutegeera linnya tuufu baali bamuyita Mase Masitula ye Mase Mase aba mukristaayo Masitula taba musiraamu Masitula taba musiraamu ndoza baali bamuyita Mase yali mukyakaze Mase ng'akyakala okufaako obufi nga gyenkomye ennyo nga yamanyi naye ng'omusajja asiiba waka omanyi bano abasajja bafala bambi omusajja sinafala musajja ayagala kutereeza bu famire ye bambi omukyala ono omukyala ng'akyakala okufa nga bazaala omwana asooka omusajja alabirira omwana naye nga bagamba omusajja naye omwana ab'ekyalo abeeyingiza mu bitabakwatako gundi gwe omwana naye gundi Junior omwana ono nga takufaana omwana yafaana kati ng'omukazi agamba ate omukazi bw'amanya nti omwana si gwa muzaala amukufaananya bannange ono omwana yakufa mu baana bonna boolina ono omwana ennyindo entambula naawe n'akutega ekifu ku maaso aza n'okufaananya muganda wo nkugambye n'agamba nti muganda laba bw'atambula nga muganda banera bamugongo banera bafaana jjajjawo ojjukira jjajjawo gye twagenda bannange ono omwana akufaanana amukufaananya n'akutega ekifu ku maaso n'akufaanana fazaali agamba wabula mwerungamu wabula wakira banera omwana akufaanana spinal cord bannange omwana spinal cord yo ayina engeri gyawetolugo nolabye ddala ng'akadookolikako n'ogamba mukama katonda wa kiki kino ekigenda maaso kati omunange naye munnange kato omukazi ng'azaala omwana owokubiri omusajja yalabiridde ekyana amuwadde kino amutaddemu buli kimu amutaddemu buli kimu amukoze buli kimu naye katonda ono atalya nguzi omusajja oba kyekyabaawo
oba ekifu kyamuva kitya ku maaso ng'akwata abaana aba babiri ng'abatwala ku DNA ng'omukazi tamanyi ng'asirika bwekye ng'alinda spark alinda bidde spark ejje spark awanambalula ekitandika alinda emanduso asumulule era munaye yazifuna weyazifuna nga zigamba ki nga first born gwe nkugambye abaneiba gwe bamugambanga nga siwuwe yewuwe oba ontegeera ng'omukazi musajja amaze n'okwanjula onzalidde first born kankwanjule oyanjula omukazi nno musanyufu banjula abakazi banditusaaside sina kutusaasira akuba kutusaasira muganda wange of course nafe abasajja tulina bye tukoze ebyamenya emitima naye nze nkubuulire naye nkubuulire teriyo ku ky'abaana abakazi balina awo abakazi wobatiira abasajja babikola byonna naye ku ky'abaana kigatta byonna omukazi kyeyali akoze ekyokusiba omwana nti siwuwo so kikyamu nnyo oyo gwobadde onnyonnyolako omukulu amanya nti asooka siwuwo okubiri what happens andi spark etuuka nga bwe nkugambye wabaawo akavuyo akabaawo musajja atabuka omukazi yasirise ng'alina obusungu ate bwafuna obusungu buno oyongera obanga buli kyokola alaba kisitani webale nnyo ng'aleeta empapula nga mugamba mbadde nkusaba omwana ono bambi mutwale ewaka mu buwombe omusajja teyayomba amugamba mbadde nkusaba first born ono mutwale ewaka ewa taata we omutwale mu kika ki naye ono ye mukole ki mulekeewo naawe okomewo musajja teyalina buzibu teyina kubanga ensobi zibaawo ensobi zibaawo njumanya kyogamba gwe mukazi wo vagini tuwasa bakazi ba vagini ate onomujja ensangi zino omuntu ajeewo omukazi vagini ensangi zino tosobola kufuna mukazi vagini ensangi zino kati oguma bugumi n'ekiriwo katonda kyakuwadde kyekyo genda n'ekyo kyalimpa kyekyo n'oguma n'ogamba kantwale ki n'aguma naye omukazi munange akafa nsonyi mukazi ekintu n'akita n'adduka n'avayo maka kubanga kankubule nina ekyenjagala okukugamba lwaki abakazi bakuba nnyo DNA lwaki bagikuba nnyo tebajagala because of shame omukazi talina kyatayagala ku nsi kuno ng'okuswala baswala nnyo lindako baswala nnyo abakazi tebaagala kuswala. Do you know why? Because structures, I don't know how to define the word structures in Uganda, but I would say structures ezizimbiddwa ku bakyala okuba protectinga ebintu ebiteereddwawo okuuma abakyala bingi nnyo. There are so many structures built around women to protect them nyingi nnyo. Kuba bagamba ku Mother's Day obeera oyina otwala omukyala ku Valentine oyina otwala omukyala, Christmas oyina otwala omukyala, even Father's Day. Ate era bagamba daddy tutwale out. Kati ye taata bamutwala di out. Kati kyengezaawo okugamba ndi structures zino ezizimbiddwa around women okuba protectinga. Kati omukazi okuvaayo okugamba nti kaswale kibi nnyo. Kyova laba ekitiibwa ky'omukyala, ekitiibwa ekyo kyaki eky'omukyala. Kati kyova laba alina okukuba DNA mu mbeera yonna. Omukyala tayagala kukkiriza nsobi ze. siwe wali kali akayimambu obufumbo ye mwana. Omukyala, abakyala abasinga obungi tebaagala kukkiriza nsobi zaabwe. Tebaagala. Era ajja kukola obukodyo bwonna okulaba nti yeetonda. Ajja kukola obukodyo bwonna okulaba nti ensobi gy'akoze agiddukamu. Ajja kukola ensobi n'okulaba nti naabuleminga ggwe mu kifo kya ye. Wakiri ajja kwekaabya. Yeekaabye. Oŋŋamba otya nti okebera DNA? How can you check for DNA? Tonneesiga. Omusaayi gw'abakyala okubeera nga buli nsobi gye bakola omwami yabeera mu bukyamu. Ekyo kyo katri. Kubanga ne bw'ofuna obutagamba olubuto si lulwo, si gwe yalunkola, si gwe yalunfunisa. N'omugamba si gwe yateekawo amagulu.
tuve waawo tugenda awalala awo tudde awalala tukale tudde awalala. wadde olina story eyokusatu wangambye olina story eyokusatu ya muvubuka yakola embaga agenda e Bulaaya akoze embaga yali bweru kati akomawo alina ka girlfriend ke ekyewuunyisa yalina bali girlfriend boyfriend namukuba embaga naye ng'emyaka gyonna gye babadde b'emyaka 12-15 tebaazaalanga mwana naye abo tebaba girlfriend boyfriend baba bafuse fiance yeyo nga tebazaalanga mwana. Omuvubuka agamba asalawo akola ki agamba banne kampase omukyalo ono nzije naye wa ngende naye Bulaaya mbeere naye famire yaffe ekulire eno kati ajja ne batuzaala omwana afuke munansi afukeri kati batuuka omwana muvubuka ajja akola embaga eri makunali akola okwanjula okwakabi naye abazadde bamugamba muntu gwe tewalikoze embaga eyo muzeeyi ali awo taata ndi ku programu nja kukanzijayo eyo tugende maaso oyo taata wange abadde ansiibulako kansubire kano n'okatemamu tokatememu abadde omanyi yeewuunya nnyo embanja ya programu agane omwana ono oba bino yabitandika ddi yeewuunya akati ngezawo okugamba kiri bwe kiti nti yawasa embaga makunali natwala omukyalo ankomye wali nga ngamba naye ab'okukyalo bamugamba naye lwaki ssente zino zonna ozitadde mu mbaga n'okwanjula sooka waakiri tolina namagoba ge waafunye mukyala nti tolina ava ne ku ekyo kuba nze mukyala wange namuwasa nga tetunazaala mwana nakola embaga n'okwanjula nga tetunazaala mwana so it is very okay nze nganze sikiramu buzibu kukyala kuwasa mukazi nga tonamuzaala mwana. Andi nina omusajja omu gwe nali naye omukulu naŋŋamba mwana wange bw'obanga onaakuba omukazi empeta infact onaabanga ogenda okwanjula sooka omukazi omuzaalemu olukunkumuli lw'abaana so that buli bokisi gye bateeka mu lujja buno muveewo nammwe ate nammwe temutujubisa nnyo nammwe ate temukola ebyo lwaki mukola ebintu ebyo mazima ddala saabikola bampadi lwaki towasa mukazi nga bw'omuwaza ki ekibaawo tugende wali kati omusajja bw'ajja akoze embaga bamugamba munnanga mubandisose n'okola ki naye nga ndowooza nga bo bali omukyalo ono baali bamumanyi omanyi abantu bazibu omuntu agamba kituufu anti era tetugamba kituufu akuwa buwi magezi anti tetwagala nze wenkuzanga nga mukazi waali mu bwenzi sikugamba direct because kyemankola kyabaawula ate nga ne poliisi eyagala bali wamu otegeera poliisi eyagala abantu baliwa wamu so manja kugamba bugambi naye omukyala ng'atambula nnyo eki beerako kewaka wiiki emu olabe nze kyenkugamba kumbe nja kukugamba olabe entambula y'omukyala kuba ngamba naye waayi ndaba ayita nnyo ku kkuba eno ku ssaawa 2 ate awo wabaawo ababbi mugamba akyuse ayite kulye kumbe just point yange kugamba ayite mu bantu be bamulabira naye omukazi omufumbo kyekimutamuza ku ssaawa 3 ate mu buzikiza abanga battuka avaawa atakolera saidi zeeri. So I want to bring it direct. So kati omusajja bambi abagamba muli basero temumanyira nja kole nja bikola mukazi wange mwagala love eyo love omanyi bagamba love is blind era kituufu mazima munnange kakati ng'akola embaga ekyomukisa omulungi nga bazaala omwana asooka nga bugalo buyita ng'omwana bugalo bazadde omwana zabibashawa kati mune bwazaala omwana ng'omwana asooka amuzaala ng'amala omuzaala ng'omusajja nga bw'omanyi agenda e Bulaaya n'akomawo n'abeerawo myezi 3 bw'etyo ayiya bulamu munnange ajuza empapula z'e Bulaaya bagende bajuze kasooka embuuze bajuze empapula ng'omukazi amaze ozaala nsonyiwa nnyo omukyala aza afuna olubuto lw'omwana ow'okubiri ontegedde naye nga bakyali Uganda oli abeera bweru najja n'agenda ajja n'afunisa nebeerawo n'agenda aleka n'agenda kugamba nga ye kye yali abaze nti kawasa omukyala of course okuzaalako kwanguwamu bwe bazaala asooka amuzaale then bagende kati omusajja akola ku mpapula omusajja bw'akola ku mpapula zino ez'okugenda ebweru zituuka bagamba omukyala genda Kenya
gende Kenya gye bakolera visa zino zibiki bazite obwezi za lottery obazi ezaki ebya America ebyo za lottery ezo kati omukyala bamugamba kola ki genda agenda akola na interview eyokufuna visa eri naye Katonda ono ng'era nziramu okugamba nga bw'atalya nguzi nga bw'agoba ensonga nze maama wange yaŋŋambanga Katonda agoba nsonga kituufu Katonda nga bw'agoba ensonga alwanirira omusajja ono omusajja atandika mangu awagamba naye omwana ono gwentwala e Bulaaya abaana bano bentwala e Bulaaya namunagani simanyi nakumanya omusajja yaŋŋamba muganda wange simanyi kiziroogizi kyava Katonda yamubagulizaako andi kyengambe Katonda atalya nguzi ndoza agamba abaana bano benzaala bakugamba nti akutemyako yagala namunagani ng'abaana aba agamba tubacheke ng'abaana aba kwata DNA ng'abakebeza DNA naye ng'ayinza okwabambi teyayinamu kirowoozo kitya yagala kugambi tukikole just anti Bulaaya omugere gye yali nnyo ebweru omanyi abantu b'ebweru nnyo ndoza ng'agamba abaana bano ndoza bali accurate bagala okukola ebintu ebiri ng'abakebera ng'akebera abaki nga second born siwe nenga first born we ekitegeeza omusajja yadda yasangawo olubuto bwe yadda ye yateekako buteesi ndowooza lususu naye ng'omubiri n'omusaayi buli kimu tebyali bibye ye yateekanga obuteesi lususu omanye okubanga ekitooke sigwe yakisimba wulira ekitooke nga sigwe yakisimba naye nga gwe omulimu gwe okifukira bufukirizi mazzi kikule yafuka taata lususu nga gwe ekitooke okifukira bufukirizi mazzi nakuteekako bijimusa kikule naye nga sigwe yakisimba what happened next ate tobimanyi ekyo kye kisinga okumenya omusajja babu n'emiwabo naye omukazi yali akimanyi ndi omwana ono si wa musajja naye nga tayogera n'amugamba munange ensonyiwa asamanya but we can make this up we can make it up we can make it simanya work out we can do what I want to get another day with you one time tujja kwogera kuba mpulira discussion ekyagenda maaso atenga obudde tulabika tukyasigaza butono but I will have another discussion tugende maaso question eriemu question jenina eri about consent atulaba bobanga toli muntu nyo wa luzungu consent kye bayita olukusa nti boba ogenda kola ekintu olina okufuna olukusa oba okitegeera okuva ew'omuntu aba avunanyizibwa mu nsonga emu oba endala essaawa zino abakyala balina olutalo oba obulumi bw'amaanyi butya abasajja beegumbulidde omuze gw'okola DNA ng'abamama tebakola ki tebamanyi bamama bayomba bagamba kola DNA naye sooka ombuuzeeko sooka onneebuuzeeko ng'ogenda lwaki okebera omwana nga toŋŋambya musajja gwe ekisooka lwaki tetubagamba bulimba bw'abakazi bulimba bw'abaki kati awo nkidde mu bulimba bw'abaki ngenda kupozinga mukano ngenda okwogera sika amakulu naye just nakalayo ku Facebook omukazi omu yagambye nti sooka onneebuuzeeko nyinza okusevinga sente ze za DNA eyo nsonga nkulu sebo kubanga bw'ogambanga bwe kyalogedde wali ndi gavumenti oba etusalireko sente kubanga oyinza okugenda otwala ebyana 4 kubanga nti buli mwana nekugamba nti mitwala 8 eyinza okuba ku 4 naye nga bana abasatu baleke no kyokoleyo abaana 4 nga mitwala 8 2 sike kamunkaaga kanyinza okugamba ababiri totawaana bana basatu tobakebera ono ye wuwo savinga wana 8 kamu 2 kaleke bw'oba yakebera omutuufu ono omu ye wuwo mukebera yensimbako n'omukono oyo wuwo okujjako oba oyagala bakebere naye nga nkusevinzeeko abasatu baleke olinako omwana omu ono wa chairman ono wa sikaali oli wa kasasi wa mwana wa kasasi tugende maaso ku consent kyobadde onyonyola lwaki abakazi beegayiridde abasajja
bagamba mutusabe kulukusa nga mugenda okebera bano basikyo let us go with you bambi mu buntu bulamu omukyala yanditegereddewo prior nti abaana tulina bakebera DNA kyabuntu bulamu omukyala yanditegeredde era bw'oba ogenda bwemba musazeewo okuzaala omwana nga mukiteesezzaako bayize nekyokuzaala abaana mwandibadde mukiteesako ne mukitegeera nti tugenda zaala mwana ekyo nina there is a day I will want to have you kati bambi mu buntu bulamu omukyala yanditegedde nti omusajja agenda tukebera abaana DNA kwega omusajja yanditegezze omukyala yes kati omukyala bw'agaana ate awo wembakeberera era omukyala bwakkiriza era nembakebera ontegedde lwaki ogaana nga mbakebera okkiriza kambakebere tewaliwo nsonga eŋŋaana bakebera kati lwaki oba obakebera agakkiriza andi akkiriza ate akakunizo kabeera wali lwaki oŋŋaana obbakebera nga mbakebera kati ne wano abakyala banditegedde lwakubakkiriza mbakebere nze nkubuulireko amazima gali nti abakyala banditegedde lwaki olina okukebera abaana bo DNA ensonga nze nnina ng'omusajja is because abaana bano omusaayi gwange abaana bano obampadde nga taata waabwe abaana bano bampadde ng'ekika kyange abaana bano bampadde ng'omusaayi gwange abaana bano bampita taata so kati mbadde nkusaba mukwano abaana bano kkirize tubakebere DNA olw'ebintu byenjagala okwewala mu maaso ebijja so kati gw'omaliza ogamba nti kirungi omukazi okuwa okwebuzibwako kirungi tekirina na buzibu naawe omukazi bwoba omanyi nti abaana si ba musajja babakebera ate olwotegeere taata waabwe kubanga abakyala abamu tebamanyi bataata b'abaana bano naye nga bamanyi abasajja be beebaka nabo okimanyi omukazi asobola okwebaka n'abasajja bana mu wiiki ontegedde naye n'abuusabuusa taata yaani wabula bambi omwana bambi n'amuwa obuvunaanyizibwa n'amuwa omusajja obuvunaanyizibwa kyova olaba abakazi balaba nnyo omusajja obuvunaanyizibwa omusajja yalaga nnyo famire bagamba maama singa omusajja oyo muzaalirayo akaana osanga nanjagalira akaana kange bambi yensonga gy'alina kati nakwaka kamalirize kati naye kimuyambako bw'okebera omwana ono nga si wuwo kimuyamba agamba omwana ono bw'aba si wuwono alabika waayisima oba wa beeni oba waani oba waani oba wa saamu osegedde oba wa kimera oba wa sayimoni oba osegedde kwagamba ebintu bino n'amanya watuufu wakola ki kati kyakola bwatuuka ewa Simon era nga naye obakebedde nga si wuwe ng'era adde ngenda walala ng'akebera abantu bonna olunaku lwe yafunirako olubuto n'alumanya bw'abanga lwalumanya waliwo oli nga ye yakifuula kituufu nga takitegeera bambi ng'omwana kati awo omukyala yanditegeddeko bambi nti omusajja ayagala kukebera DNA era omukyala bw'amanya nti ono omusajja abaana be bakebera DNA ensobe ezo tezibaawo omukyala oyo amakinga sure nti olubuto lwafuna lulwo kubanga akimanyi ogenda kukebera DNA ey'omwana nga amuzadde ensobe ezo tezibaawo another question nina ekintu kyenjagala nkubuuze n'abalabi yakibabuuza omulundi gumu oli musajja oyina girlfriend oba oyina mukyalawo omwagala nnyo n'omugamba naye omanyi bebi lwaki tojja ne tutandika obeera ffenna nojja mu kubeera naye najja n'olubuto lwa mwezi gumu na bya Katonda ebyensi nga bw'okola ki nga bw'obimanyi kati omukyala mu kujja n'olubuto lwa mwezi gumu mwe mutandika kweyagala ssanyu mukwano mupya oba ondaba kulaba wakati nkuwulira n'azaala omwana akaana n'okaagala nnyo ng'olubuto azze nalwo yajja nalwo lwa mwezi gumu nga naye teyamanya naawe tewakola ki oba yali agenze kusiibula boyfriend labayo yali agenze siibula boyfriend nti owaayi kati nkutadde bebi nafunya njagala onfuna kati njagala maleyo bwe mwana mufuna n'ozaala jjukira yasoose omwana wo okaagala nnyo
muba myezi 4 olaba kana naye kashushu kubanga tekakufaanana nako kalimba nogenda ku DNA bogenda ku DNA nga tomutegeezezza onfuna nodde waka DNA ya weeks 2-3 oba mwezi kisinzira gy'olaze ekomyewo ne bagamba nti eba tennadda omukazi akugamba nno nze gwolaba seewulira bulungi ndi lubuto katesi mukaleeta nga aliki ali lubuto wakati mukubanga ali lubuto abadde ni bakubira nti zinoni ogenda otukayo ng'omwana bukyanga abaawo tabangako wuwo yadde akakanga olubuto lwalina lwokakasa luno olubuto olupya lulwo okakasa nti lulwo ebyaddala nga ddwo lulwo. Question is omusajja munnange okola otya kakati olubuto olulimu lulwo wagambye nti nno oyagala nnyo wa mukyala wo Keya bannange kati mukwagala wa mukyala wo Keya labayo eri wajimu wakululi yatali wange kati luno ntegeera nti lwo lwange kiki kyokola mu mbeera eno olw'ensonga akaana kano buliwo katunulako kalina kye kakujjukiza omukazi ono yanyindako nga tutandika na butandisi naye abasajja temwagala kubendako naye abasajja namwe mwenda kati kankubuulirako kimu abasajja benda n'abakazi benda abasajja benda n'abakazi bakola ki oli yagamba ti abasajja benda naye ate n'abakazi benda ffenna tuli dro omusajja nga yasazeewo okwenda ayenda ate omukazi nga yasazeewo okwenda anti kyovola bakusiba n'abaana abatali babo omutuma ne sukali ku dduuka omukazi nga yasazeewo okwenda akwendera ku muntu amugulidde kaswiti n'akugamba wali onguliddeko kaswiti obulamu bwo ono yangulidde kaswiti singa naye wakangulira sandi yenze naye ng'oleeta nyama omugulidde emmotoka omugulidde buli kimu omugulidde n'ennyumba omuzimbidde ennyumba ogimutaddemu naye olwokuba tomuwanga kaswiti n'akwendako olwa kaswiti todduka kibuuzo kyange okola otya kaakati kiri bwe kiti waliwo omukazi waliwo omukyala onzijukiza omukyala gwe bakwata nga enkeera mbaga omusajja yamulinnya kagere kwolwo yali yamubuusabuusa kuva dda yamulinnya kagere abasajja bwe tuti abasajja twagala omusajja obeera n'omukazi ng'omwagala naye ng'olina n'abakazi abalala naye ng'omukazi wo omwagala gwe wawasa ow'empeta ng'ow'empeta gw'otya okimanyi love is fear love is associated with fear. These things move hand in hand. Mbeera ne mukazi wange ow'ewaka nga mwagala namuwasa empeta naye ate nga mutya nga ate mwagala n'okumwagala lwaki mutya because mutya bw'anaategeera banange mukazi wange bw'anaategeera nti n'omukazi omulala eyo teba na fear ebeera love lwakuba bibiri wamu mbeera mwagala abakazi baffe tubaagala yamulinnya akagere n'amusanga ekiro ekyo nga yeekulisa asiibula omusajja omulala ngenda mu bufumbo togenda kanjikuwe kimala kankusiibule n'amusiibula olusiibula semasiibula naye munnange embaga baagikola jojo abasajja gye bali abalina emitima abasajja kati njakuleeta abasajja gye bali n'abakazi abalina emitima abagumidde bingi bangi bannange ebintu bino saagala mu bibuuse maaso nti olw'okuba omukyala naye asobola okusiba omwana yadde omusajja tasobola kusiba mukazi mwana naye naffe tulina abasajja ebintu byetukoze nga binene nnyo kati nze mbadde nkubuuza kiri nzija naye nkyalina byenjawo okuyisaawo kiri bwe kiti tuleme kubeera mu bufumbo nga buli ssaawa gw'onoonya nsonga ebayombya naate kino abakazi be basinga okikola omukazi omukuba embagale omukazi omugamba tugende tukyale omanyi kibuuzo kyabuuza lwaki alonze nze kyagamba talinayo balala syanedda alimba ateka okuba nga alina abasajja balala nomugamba tugende okwanjula nagamba sya tekisoboka gwoyanjula nze mubonna bonna era olonde nze nogamba abadde atya n'omukuba embaga olumukuba embaga bwoti olina kyobala oluyingira bwoti mu famire oluyingira nga omaze omukuba embaga n'atandikirawo okunoonya ensonga emwawula mu bufumbo n'atandika okunoonya obwoki atandika kunoonya is he cheating
lwaki akoma oleeta ekirayi n'abakazi abalala bwakebera bwabuunya bamanyi n'okuwunya ku mpale naawunya kwandaweya alaba bawe base n'omukazi omulala babikola labayo nakuwunyako n'okomoyoka n'akebera essimu n'okomoyoka n'akubuulirizako akubira amasimu gy'oli oluddawa natandika okufrustratinga naye ng'anoonya nsonga obadde okimanyi nti abakazi asobola n'okwogeza nga webasa ekiro nakuba obujiiko akuba obujiiko olabye ebintu ku nsi mbimanyi ng'anoonya nsonga emujja mu bufumbo kyokka ate nga yali ayagala bufumbo naye oluyingira obufumbo n'anoonya nsonga emujja mu bufumbo ate bw'olukuwasa ate n'onoonya nsonga zikujjamu obadde okyambuulira kwesoni yange njajja tuleme kunoonya nsonga zitujja mu bufumbo wabula tunoonye ensonga ezibuilding obufumbo bwaffe tuzimbe ensonga zizimba tunoonye ensonga zizimba so si nsonga zizimbulula kubanga era agamba kyonoonya bw'onookifuna onookola ki onoonoba kyoba nze nobalawo n'omugamba kati onoba ki nzija ate kyewunyisa nti omukazi bw'akwata omusajja mu bwenzi omusajja ye aba tavaawo tava mu bufumbo ye abeera redi okubeerawo yagamba nze mwendi sinze wendi nze era ensonga lwaki sibikulagazi because kyova nzirayo wali kufiya neravu bena kunyonnyodde kyangamba ndi kati omukyala yabagamba nze nvaamu ngenda because I caught you cheating no let me tell you kati era nkyaleeta ensonga ey'okukiitinga omusajja ng'akiitinze si nsonga ekujja mu bufumbo is not a reason nkukikuddamu okukiitinga si nsonga naawe mukazi wo bw'abanga yazadde omwana mu musajja omulala nga yakiitinze si yensonga ekukyayisa mukazi wo it is not a reason to back up your what your stupidity backing up your stupidity backing up your separation it is not a reason let me tell you there are so many reasons eziyinza okuleeta okwawukana nga si cheating si kuzaala si mukazi kusiba baana nze nkubuulira omukazi asobola okuzaala mu mukazi mu musajja omulala n'akusiba abaana n'aguli makaago n'akuzaalamu abaana ababiri nga baba abasooka ng'owookusatu si wwo ng'owookuna wwo ng'owookutaano si wwo buli wonyumya oba zendeeta gwe wuliriza nja kujja osobola okukwata abaana bano n'ogamba omukyala mutegeeragana n'ogamba abaana bano ababiri si bange kitegeerekeseddwa naye nsobola obbalabirira kubanga mbadde nabo okumala ebbanga si lutalo kubanga mukyala wange nkwagala nakuwasa nga nkwagala bambi abaana bano balage taata waabwe bategere taata waabwe naate basobola okubeera wano ewange bw'oba olina obusobozi obubalabirira tubeere nabo era omusajja ategeera abaana bano kubanga abakuzaalidde bali abalala kati bano ababiri be bangi ennyo be bakunyiiza oba ontegedde naawe omukazi nziryewo naawe oli omukazi nkyaliyo nti omukazi bw'oba omukutte nga nti omukazi yebakane yali namukutte yebakane ne mukwano gwange namukutte yebase n'omusajja omulala noonya ensonga ezebasizza mukazi wo n'omusajja omulala ozigonjoole mukazi otajja kuddamu kwenda mutuuze omugambe mukwano kiki mufune solution zibaawo kati uli nkuddamu naawe omukazi bw'okwata musajja wo ng'ayenda si ensonga ekujja mu bufumbo teweekwata kasonga ka kisirusiru I caught him cheating whatever they catch you cheating gwoba olowoozo naawe oyagala bakukyawe ontegedde katugamba oli mukazi wange bwenkukwata wuliriza bwenkukwata ng'okiitinga oba oyagala nkukyawe gamba ye nedda akati gwe bwenkwata nga kiringa oba oyagala nkyawe mbanjagala then tubeere buli omu asonyiwe munne kati nzirayo ku kiri ku ky'omusajja ky'omuwala oli gwe waŋŋambye nti akoze atya yajja n'olubuto olutaali lwa musajja nga tamanyi obanga amanyi omusajja akizuula luvannyuma ng'ate mulimu olulwo olupya bw'aba omukazi yali amanyi omukazi sitaani bw'aba omukazi nga yali amanyi omukazi mubi nnyo bw'abanga yali amanyi what do you do as a man okola ki ng'omusajja ng'oli mu mbeera andi byanjawulo omukazi bw'aba yali amanyi tuyinza obutaba ffenna kubanga wandinga munnange je tanafuna olubuto ogenda kumpasa naye nina olubuto lw'omusajja omulala
Techingana kuwasa ya doino olubuto lw'omusajja omulala tali willing kuwasa nkuwasa. Totya bino ebintu bizu byakutegeera naye geemaanyi. Kankubule ago geemaanyi. Nga tuli awo kankubule yakalala. Waliwo omusajja yalina mukyala nga beeyagala. Ne babeerawo for years and years. Kati omusajja nga balina abaana bana. Abaana nga bakulidde ddala ne sekukula yenna. So what happened, omusajja lumu yalwala n'agenda mu ddwaliro yafuna muno olubuto luzimbazimba lulimu amazzi biki bagenda omukebera nga bukyanga abaawo tazaala nga ye omubiri gwe tegusobola kuzaala. Omusajja naye ng'omukazi alina abaana. Ati omukazi nga balina abaana ye ne mukyala we ng'omusajja alina abaana. Nga balina abaana anti ngamba ng'omusajja alina abaana bana mubufumbo kale ekyo kitegerekeka bagenda omukebera nga bukyabawe enkula ye ne bwe yazaalibwa tasobola producer nga mazzi gasobola kuzaala. Andi kyenkugamba kati gwe ng'omusajja oba olina kukkiriza baana abo ne baba babo kuba okimanyi tozaala naye omukazi akuyamye n'akwetera abaana mu maka. Kyewuunyisa tozaala naye omukazi akuyenako aleesa abo tabakuzaalidde abakuletedde buleetezi kubanga bamusajja mulala abata okubanga okuzaalira enkwaso ziba zizo. naye mbu ng'ekikazi kimwagala bitya. Ate oba tozaala tufunye azaala ne mu bayibuli mulimu sitole yoli yatazaala n'amugamba omanyi zaala mu mukozi n'azaala mu mukozi. Nkyalina ebintu bingi nnyo ebyokubuuza. Tukyaliyo tuddayo wali tuddayo simanyi oba tukyalina obudde butambudde kati wulira tukyali kakati omusajja ono oli omukazi bw'abanga yali akimanya alina olubuto aba yakola nsobi okukkiriza okujja mu bufumbo n'omwana okujjawo nga bamaze kiteesaako. naye naawe omusajja omukazi ono bw'abanga nga teyamanya waliwo ekintu kye bayita empathy. Weeteeke mu bigere by'omukyalo ono obufumbo aba abwagala naye waliwo eriyaaye eryamuwegguusa naye ng'obufumbo abukola ki ng'obufumbo abwagala. Bwana asanga ng'ebiyaaye buli kaseera nga bimuwagguusa. Kola oyinza okuba tewali nawo nafunye eriyaaye nga likuba penalty enzibu. Bwana agwanga biyaayi nedda yogerako naye ategeere mutegeeragane. Omukyala asobola okulekeraawo okwenda n'omusajja asobola okulekeraawo okwenda ne mutegeeragana oba ontegedde. The discussion ekyagenda maaso n'okunyumira naye tunaakomawo akadde kandaga nti ojja kunkomyawo tujja kutandikirawo the next time. Still tujja kuba tutandikirawo ku nsonga still ya DNA bwe tunaagimanyiza tunaagenda kubiddako ebirala. Mbadde n'omukulu ono okuva mu Theatre Focus Uganda Taata Angel tusanyuse nnyo sebo okuba nti otuwadde akadde n'okkiriza ne tunanyamuko nkyaliwo tujja kuba nga tumufunanga buli wiiki tumufunefuneyo atuwengayokko mpolampola koza alina ebirowoozo ebizimba at the same time musajja anoonyereza obwongo buli open nnyo ku nsonga eziba zigenda maaso mu ggwanga. Erinnya Basidi omusunsuzi YouTube channel kwoli Agaliwo tujja kuba nga tubaddira. Mwebale nnyo mwebale ddala comments zireka awo.